Olixo TV femu nyonkwaniza mu kitundu cha fe echo kubiri echo munyo live. Minister w'ebyamawulire Judith Nabakooba asisinkanye bannamawulire era mu lusisinkana luno asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nti balekerawo okusiga obukyayi mu bantu naye bakozesa ebiseera bino ebyamazuukira okuyigiriza abantu okwagalananga. Eno gy'asinzidde n'ayagaliza bannayuganda amazuukira amalungi era n'alabula nti ekirwadde kye COVID-19 twongere okirwanyisa. Government ingeita minister avunenzibwa ku nsonga za mawulire n'okulungamya gwanga Judith Nabakooba asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okukozesa ekiseera kino ekyamazuukira okubuulirira abantu ebintu ebinaabayamba so si kusiga bukyayi. Ekiseera kino abakulembeze tukikozese okubuulira abantu byaffe bayinza okukola, tusaba abavubuka okweyongera okwenyigira mu program ziyinza okutujja mu bwavu, ate era n'abantu ab'enjawulo mu bitundu gye muli President Museveni atugamba tutufube nnyo okulaba ng'abakulembeze nga tusomesa abantu emikisa egiriwo n'engeri ki abantu gye bayinza okwenyigira mu byenfuna. Nabakooba bino abyogedde ku yafisi ye ku Parliamentary Avenue wano mu kibuga Kampala bw'abadde asisinkanye bannamawulire n'abo obubaka obusaasira ab'enganda zaabo bannayuganda bakyagenda mu maaso n'okubanga ate batirimbulwa munda mu ggwanga erya South Sudan. Kyannaku nti mu kiseera kino twafunye abantu baffe abafiiridde South Sudan era Ministry of Foreign Affairs yavuddeyo n'esaasira, naye ate era netulaga nti Uganda tuli mu kwogereganya n'aba South Sudan okuzza emibiri gyabo abaafa, naye ate n'okulaba nti abali emabega okubonyaabonya bannayuganda naddala nga bakola business ku route eyo bakwatibwa bavunaanibwe. N'olwekyo tusaasira abantu abatikiddwako obuzibu obwo. Ng'ayogerako eri bannamawulire Nabakooba akubiriza abazadde obutasindika abaana baabwe ab'obuwala eri ab'enganda zaabwe kubanga bayinza okubatuusaako obulabe mu nnaku zino. Abaana abawala bawaga abuwa mwekuume mu kiseera kino eky'ennaku zino ze tulimu, temutwalirizibwa olw'okuba mulaba nti tuli mu holiday period oba ennaku enkulu, otwalirizibwe omuntu akulaga ensimbi olowooze nti ogudde ku mugagga oyinza okwesanga ng'ofunye obuzibu. Bwe muba mutambula tambula n'abantu b'omanyi ate n'abawaka bamanyi ani guli naye, mujja kutambula eyo oddeeri odde n'eno esanga olusi ng'ofuniddeyo obuzibu egy'obeera otambulidde. Mwegendereze ate mwekuume, tuyite mu kiseera kino mu mirembe tusobole okuggwako mu mirembe. Mu ngeri emu Nabakooba yagalize gwanga okujaguzwa bulungi Pasika n'alabula ku kirwadde kya COVID-19 ekikyali mu ggwanga. Twagala okujjukira nti naffe ng'eggwanga tulina bye tuyiseemu. COVID-19 waliwo weyatunyigira ng'eggwanga mu biseera bya lockdown ne mu November ne December, naye olw'okukulembeza obulungi COVID-19 n'abanga yakendeera era ne tuba nga tumukutteko ngeri mu obulwadde. Wadde ng'olunaku olw'enkya lwa kujaguza amazuukira ga Yesu Kristo, bo abakola ku nsonga z'ebyentambula olunaku luno balwasimulanga bugolo nga bagamba nti Pasika y'omwaka guno tebagendedde bulungi ng'ate bwe kibadde emyaka emirala. Bituyisiza bubi nnyo ate tetumanyi lwaki nti buli lunaku enkulu ezibeerawo Krisimaasi yaliwo kyali kye kimu, Ista kye kimu, omuntu alutuka n'okulowooza nti oba bakikola mu bugenjerevu ennaku enkulu abantu balina okutambula. Naye nga tulwaleero batulukeme si bangi nga bwabaabulaku. Byakyambadde Lawrence, Sauti TV, Omunyo.